الرحمن الرحيم والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين أما بعد kusokera ddala Allah tumwebaza awaniridde entunuusi zaffe tumusaba Allah asooka okusaasira n'emirembe lidde eri nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam eyatujjira n'ekyengera kino eky'eddiini eno ey'obusiraamu ni'mata min Allah nga kyengera Allah kye yatusiimira okuva gyali bakubiriza okutya Allah subhanahu wa ta'ala nga nange neeramira lyekkubo ery'okwesiima gwe muguwa omunywevu ogutuyunga wakati waffe ne Allah. Tuli mu mwezi gwa Dhul-Qa'da, egimu ku myezi egy'emizizo, era tuli mu myezi gya Hijja. Mbasaba abasiraamu emyezi gino egy'emizizo tubenga tugiwa enkizo yaagyo Allah gye yagiwa, kubanga w'okoleramu ekibi ekyo kigejjezebwa, ate bw'okoleramu ekirungi ekyo kizitoobwa mu maaso ga Allah. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Omuntu yenna agulumiza obubonero bwa Allah, amateeka ge, فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ, kyekiraga okutya kw'emitima. Tuyitirize okukola ebirungi mu myezi gino egy'emizizo, ate era twetegeke ne ibaada ey'okusala ebisolo eri abo abatagenda kugenda Makka. Abagenda e Makka okukola hijja babeere nga beetegeka olwetegeka olw'omulamazi, olwetegeka olw'omugenyi wa Allah, min taallumi al-ahkaami al-hajji wal-umra, mu kuyiga amateeka agakwatagana ku hijja ne umra, okwetegeka arruhiya kw'omwoyo, min at-tawbati as-sadiqa, okwenenya eri Allah, olwenenya olwa ddala. Teriyo kyabbeeyi Allah kyawa muddu nga kumuteebesa kukola mirimu gye egy'ekitiibwa. Naddala ibaada ya hijja y'empagi efundikira empagi ez'obusiraamu, y'empagi egatta essente n'omubiri, y'empagi nga yonna ejjudde tawhid. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, kukakasa nti Allah yasinzibwa mu bwomu. N'olw'ensonga eyo abalamazi twetegeke olwetegeka nti tuli bagenyi ba Allah. Buli omu atunuulira entanda gy'agenda okukozesa nga ya halal, atunuulire n'entanda gy'agenda okulekera abantu be baleme kubeera nga bayaggayagga. Kibi nnyo okugenda e Makka omuntu n'abeera ng'amala ibaada nga ayanjuluza emikono gye eri abantu, amakulu ng'ebyokukozesa abisaba bantu. Kibi nnyo era kitamwa, era tekiraga muntu nti alina obusobozi.
kubanga eyo ibada Allah yagitongola naga nti liman istataa ilaihi sabila, eri abo bokka balina obusobozi. Naffe abagenda osigala wano e Uganda nga tetugenze Makka, twetegeka okusala ebisolo, beera n'enniya ennungi osale ku dhuhiya, tuleme kulinda nte z'abatake na mbuzi ziva mu Bawarabu. Gula ekisolo kyo weegatte ku nte musale. Naye abantu abasinga obungi ibaada ng'ezo tuziragajjalira. Emyaka gy'owangadde ku nsi n'obeera nga tosalangako. Bannange tusale, twetegeke okusala, tegeka essente zo osale. Ate era emyezi gino tugiwe enkizo yaagyo kubanga myezi gya mizizo, yitiriza okukoleramu ebirungi. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Emyezi egimanyikiddwa eri Allah 12, minha arbaatun hurum. Mwegyo 12 mulimu ena nga gya mizizo. Mwegyo egy'emizizo Dhulqaada, Dhulhajj, Muharram ne Rajab. Kati tuli mwezi gwa Dhulqaada ogulinaanye omwezi gwa Dhulhajj. Kitegeeza omwezi ogujja mwe muli hijja, mwekolebwa. Omwezi ogujja mwe muli Eid al-Adha ey'okusala ebiki. Wali abantu be bajja okugamba nti Eid yankya, agambe leero mmeka ng'eyanguye, kubanga abasiraamu abamu tebafaayo kalenda ya buki ya busiraamu. Bannange tuli mu mwezi gwa Dhulqaada. Olwaleero tuyingidde ekiro ennaku lwakumeka? Lwakuna. Tuyingidde ennaku z'omwezi 4 mu mbala mu kalenda, ku ntambula ya kalenda ey'obusiraamu. N'olw'ensonga eyo twetegeke okusala, twetegeke okuyitiriza okukola ebirungi n'okutendereza ennyo Allah mu myezi gino egy'ekitiibwa. Eyo nga nvuddeyo, tuli ku mateeka ahkaamu sijini, amateeka agakwatagana n'amakomera. Twannyonnyola omulundi ogwayita ekikwatagana n'amakomera, ne tutunuulira omusibe amateeka agamufuga. Ekisookera ddala kwe kuuma akiida enzikiriza ku sayidi ey'omusibe. Obusibe buyitiramu nnyo shiriki, naddala ku bantu abavudde mu makomera ne batasooka muyingiza mu nnyumba, ne bamunaabisa ebbombo, engoye zaaviiriddemu nazo mu kkomera ne batazimukkiriza kuziyingiza mu maka. N'olw'ensonga eyo tukuume nnyo enzikiriza. Ekyo kye kiraga nti shiriki yatusensera mu buli kanyomero. Hatta obusibe buyitiramu nnyo shiriki. Obusibe abantu bakoleramu nnyo shiriki. Naabo omwetangu bw'oba okomyewo bakuyisa mu bukubo obw'enjawulo. Bw'oba otuusa awaka totuukira mu nnyumba, sooka onaabe, wejjeko ebiki? Ebisiraani. Bye byakusibya n'obeera nga wabba amatooke ne bakusiba era n'ogaa nti ebisiraani. Gwe kennyini wakwata omwana ne bakusiba. Kyokka bw'ofuluma mu kkomera n'ogamba nti oliko ebiki? Ebisiraani. Bakusibira obubbi. Aye n'ova mu kkomera n'oyagala okole shiriki nti oliko ebisiraani osooka onaabe. Baganda bange abasiraamu, shiriki
yatusensera mu buli kanyomero. Ne tugamba ekyokubiri at-tahara au ahkam al-islamiyya, namulezi obusiraamu. Omusibe asaala, omusibe asiiba, omusibe asoma Qur'ani, omusibe atendereza Allah. Bw'otasuubira nti okukusibwako kukujjisibwako eki? Essola oba ibaada. La budda min iqamati ssola lilmasjunin. Abasibe kibakakatako bonna abasiraamu okuyimirizaawo essola, okufuna wuzu. Hatta wa in hubisa fi makanin, ne bwasibwa mu kifo la yajidu fihi ma, nga tafunye mazzi, yatayammamu, bamugamba akole ki? Akole tayammamu, atayammame asaale. Hatta wa in hubisa wa alayhi salasil, ne bamusiba ne bamuteekako enjegere, yajibu alayhi wa alayha iqamatu ssola, akakatibwako okuyimirizaawo essola. Kama yajibu alayhi wa alayha min taallumi al-ahkam ash-shar'iyya, ng'era bwe kimukakatako okumanya amateeka ag'obusiraamu ag'enjawulo. Ekyokusatu, adamu al-yas au adamu al-kunut min rahmatillah, omusibe obutagwamu ssuubi. La yayasu min rawhillah, okusiba si yenkomero y'obulamu. Tewetta, teweetuga, teweeteekamu muguwa, buli kyonna kikyuka, buli kintu kyonna kiggwa, mu bulungi ne mu bubi. Kikola ki? Nabbi wa Allah Yusuf yasibibwa emyaka egiwerera ddala 10. Hal katala nafsahu, yetta, naye ng'asibibwa bwemage. Yatuuka n'okusaba Allah n'amugaa nti assijinu ahabbu ilayya mimma yad'uunani, assijinu ahabbu ilayya mimma tad'uunani, ekkomera lye lisinga obulungi ku ebyo bye banteekako. Fasujina, naye teyetta, teyeeyimba mu muguwa. N'olw'ensonga eyo toggwamu ssuubi. La takunatu min rahmatillah, tokutukawo na kusaasira kwani? Allah asobola okukyusa ekiragiro. Abadde ku mayisa ekiragiro ne kijja. Muganda waffe ono eyakateebwa Hajani owa Payini, Haji Sebufu, kam mudda sujinati, yasibibwa ebbanga lya myaka emeka, yasalirwa ebbanga lya myaka emeka? 40. Naye mu bisonyiibwo ebikolebwa eri abasibe, pulezidenti n'akola ki? N'abeera mu abo ebasonyiye, n'ava mu kkomera. Olaba okusaasira kwa Allah. Ekiragiro essaawa yonna Allah akikyusa. Kiragiro essaawa yonna Allah kikola ki? Akikyusa. Naye bw'abanga agisebuufu yasibwa ne banna abamufaanana abaali basaavinze ebbanga eddene. Nasulu, Allah amusaasire gy'ali, yali gavana, yali asibiddwa maki? Mayisa. Kiragiro ne kikyuka, n'ateekebwa ku kisonyibo. Haji Sebuufu, myaka 4 gye bamusibye, Allah n'ayisa ekiragiro n'avaayo. Tusaba Allah amwongere obukuumi, amugumye, byayiseemu Allah amukyusizeemu, amukubisizeemu ekisinga obuki? Kisinga obulungi. N'olw'ensonga eyo ekkomera toggwamu, embeera eyo twaginnyonnyola. Era ne tugamba nti ekkomera liteekeddwa okubeera nga lirina hukuku al insaniya, litwala rights z'abaki? Z'abantu, omuli al maakal wal mashrab wal malbas, okulya. Musibe aweebwa emmere, musibe aweebwa amazzi, musibe ayisibwa ng'omuntu. Tebamuteeka ku bibonerezo by'amaanyi bikakali.
biraga nti si muntu. Tulina okubeera nti yajibu alaihim an yujira alaihi karamatu linsaniya, balina okubeera nga amateeka agakwatagana n'obuntu bayisibwa bulungi. Kakati n'olw'ensonga eyo assijinu uquba min al uqubat allati shara'aha al islam, ekkomera ze zimu ku punishment shariya ze yalaba nga zisaana eri abantu. Lwaki omuntu bamusiba? Ekisookera ddala, imma liradi ljani ani ljarima, omuntu ono suspect, omuzzi w'emisango asobole okwekomako. Mulimu abantu nga babi mu society, ng'ekkomera lye lisobola okubakangavvula, nga ne bw'aba tasibiddwa asigala ayinaayina. Basiba omusibe imma liradi ljani ani ljarima, ebikolwa ebikyamu yenenye yeddeko akyuse. Omuntu asobola okukyukira mu kkomera n'agamba nti okusinziira ku kibonerezo kye nasaavinga sikyazzeeyo kubba nkoko. Mukimanyi nti wali ababba enkoko? Kairaba omuntu wayingira ekkomera kubba nkoko, oli n'ayingira ekkomera kukwata mbuzi. Rape oba naye ba rape ndoza si rape. Kuba rape kitegeeza kukaka, si bwe kiri? Naye enkoko teriiko, embuzi teriiko kukkaanya nayo nti twakkaanyizza oba tetwakkaanyizza. Naye osangayo abavubuka abamu be mutera okuwolereza mu bakozesa ebiragalalagala, ne bagenda ku mbuzi, ku nte, ogamba aliko enjaga. Abamu ne mubawa excuse mbu baliko amagini. Senga gabatwala ku ngo, naye nti gundi aliko amagini yagenze n'akwata engo. Naye obasanga bakwata embuzi, bakwata enkoko, bakwata abakadde ku kyalo, bakwata abakazi babateega mu makubo. Kati ekkomera imma liradi ljani ani ljarima, muntu basobola omumusiba, tuli fena, oyo avunaanwa ng'okumusiba kigenda mumuleetera okweddako. Au tahdhiban lahu, kisobola okujja nga kumukangavvula. Au liraddi huquuqi nnaas, basobola omumusiba liraddi huquuqi nnaas, asobole okuzzaayo hukuuku z'abantu ng'amabanja. Ow'ebbanja bamusiba mu shariya. Siraamu bukkiriza okusiba omuntu olw'ebbanja. Liyarudda alayka haqquk, nga bw'aba tasibiddwa tasobola kuwa haqqi. Ng'era bw'amala okusibwa bw'ojja okulaba ku bantu be, lw'ajja okusobola okuwa haqqi. Sitegeeza nti buli wabbanja yenna mu musibe, naye ndi ku nsonga nti lwaki abantu babakola ki? Babasiba. Walakinahu laysa uqubatun asasiya bal uqubatun ta'ziriya. Eyo punishment ejja ta'ziriya, kukangavvula muntu. Wala tanubu an iqamati alhudud, omuntu okusibwa mu kkomera tekitegeeza nti huduudi, amateeka Allah ge yateekawo omuntu okukangavvulwa, nti ekkomera bw'azza ekyo ekiriko haddi, ekibonerezo Allah kye yateekawo nti naye bamusiba. Waliwo ebintu nga biriko haddi, ekibonerezo kyani? Kya Allah. Kati ekkomera omuntu tasaavinga kiriko haddi,
kibonerezo kya Allah nti bamuyingiza ekkomera olw'okubanga yazzizza omusango Allah gwe yateekako ekibonerezo. Nga ki? Azina. Omuntu waayenda tebamusiba. Kibonerezo ky'omwenzi punishment yakyo emanyikiddwa mu sharia. Bw'aba mufumbo attibwa n'amayinja. Bw'aba si mufumbo embooko 10. wa taghribuhu am, n'okumusengula ku kyalo okwo omwaka mulamba aveeko. Hatha mujirimu. Kati ekkomera tetusaavingiramu kibonerezo kiriko haddi yani ya Allah. Azina alkadhif, okutemerera omuntu. Omuntu watemerera omuntu tebamusiba, bal akubibwa embooko 8. Embooko mmeka? Betagamba nti bamusibe. Omuntu okunywa omwenge, sarika, abbye. Kubanga ebiriko ebibonerezo byani? Kyentegeeza ebintu ebiriko ebibonerezo bya Allah tebisaavingibwa mu maki? Mu makomera. Kigundi yayenze bamusibe. Amateeka ga wano ag'abantu ge beeteerawo ge gabeerako ebyo. Oli n'akwata omuntu ayenze ne bamusiba. Emabega eri ndowooza omuntu we yakwatanga omukazi n'omusiguze, n'akwata mukazi we n'omusiguze ng'awa nusu 600 engasi. Abo bajja bwenzi mu society mumaka oba bongera kubukuzi. Kubanga oyinza okugaa nti kamusigula 600 lwange ndulina, bwe banansiba nga mbawo luki? Amendment ne zijja ne bongeza ne zigenda ku 800. Naye omanyi pain omuntu gy'afuna nga akutta omusiguze ne mukyala we, basobola okuwa 600 n'oga nti amoke oba 800. Ye kale sente mmeka kale zisobola okugyawo pain? Kati ebibonerezo Allah ebiteekako haddi nti attibwe bw'abeera mufumbo. Bw'abeera nga si mufumbo, bano ba boys child, ba girls child be bakutte bali mu bintu bya kwesanyusa, embooko 10 n'okusengulwa ku kyalo omwaka muki? Omukasuka eyo e Tanzania, omukasuka e Burundi, mukasuka e Indonesia. Amateeka bwe gagamba watagribuhu am, asengulwa omwaka muki? Walidhalika sijin, ekkomera la yumkinu an yakuna badilan an hududillah, terisaavinga bibonerezo bya Allah bye yateekawo. Bitegerekese? Ekkomera terisaavinga kibonerezo kya Allah kye yateekako haddi. Tuli fenna? N'olw'ensonga eyo tulina okukimanya nti ekkomera lisaavinga ebyo ebitaliiko haddi. Omuntu asobola okusibwa olw'ebbanja, era omuntu asobola okukola ki? Okubeera ng'asibwa olw'obutalabirira maka. Omuntu bw'aba talabirira maka, yazaala mukyala abaana aganye balabirira, kadi yusjan ukubatan lahu, asobola okusibwa ukubatan lahu, ng'eyo punishment. Omulamuzi kyonna kyalaba ebbanga erimusaana. Kyobula abamanyi baayawukana mu bbanga ki erisibwa abantu bwe batyo abaliko ebibonerezo nga punishment etayingira mu ziri punishment za Allah. Ne bagaa nti 6 ashhur, ebbanga erisembayo ettono myezi 6. Abamu ne bagamba sana, asibwe mwaka. Abamu ne bagaa nti yawmun, asibwe olunaku.
naye ekyo kidda ila alhakim, eri omuki, eri omulamuzi. Naddala olwaleero ku mulembe guno kwe tuliko, abasajja bangi beetaaga mu makomera ge mazima olw'okulagajjalira obuvunaanyizibwa obutalabirira baana baabwe. Ukubatan lahu, ng'ekyo bakimukolera asaavinga ekibonerezo. Sheekhe tekijja mu magezi kuzaala mu mukyala n'omulekera obuvunaanyizibwa obw'abaana n'attunka nabo, wabula nga bakunoonya na bunoonya na kumala kwegayirira, kati omulamuzi wa ddembe okusiba. Ukubatan laka, ng'epunishment ekusaanira. Naddala ku generation eno abantu banyumiddwa nnyo okuzaala ne beerabira obuki, obuvunaanyizibwa. Abo bwe babasiba osanga basobola okukola ki, okweddako. Tuli ffenna n'olw'ensonga eyo, wakad adkhala Allah, nti omuntu bw'aba asibiddwa nga kibonerezo kye kimuweereddwa mu nsonga efaanaganako bw'etyo, ekyo kiba kiraga nti omuntu oyo alina okusaavinga ekiki, ekibonerezo olw'enneeyisa embi gy'akola ki, gye yeeyisizzaamu okulaba nti tatuukiriza buki, buvunaanyizibwa. Tugambye nti omuntu basobola omusiba nga tasasudde ebbanja, nga bwe tugenda okulaba. Oli bw'atakusiba n'ogaa n'ebbanja alisibisa omuntu, bakusiba. Bwe liba terisibisa muntu, lwaki tosasula? Era kiringa omuntu bw'agamba oba obusente nabo babusibisa omuntu, anti butono busasule, baleme okukola ki, okusiba. Kati waliwo ebintu nga byo byetaagamu abantu, ng'okumusiba kwe kufuna hakkiyo. Era bw'otagamba nga nnyo gundi nansiba anjagaliza ntaana. Kati oba teweeyagaliza naawe entaana, tuukiriza obuki, tuukiriza obuvunaanyizibwa. Olabirira omukyala, era omukyala bw'akusibanga nti totuukiriza buvunaanyizibwa, leka kukolima, shariya yakiteekawo. Kiyinza okuba kye kisobola okukola okukubonereza n'okutegeera obukulu. Ntegerekisi ze nsonga ziri essatu ze twayogedde. Kati mulinga abaga nti Seeko oyagala abakyala batusibe, si kyentegeeza nti mbaagalize, wabula mbaagaliza ekintu eki mutuukirize obuki, obuvunaanyizibwa. Ate obutuukiriza basobola okukusiba. Obuvunaanyizibwa bakugamba okutuukiriza si kubutuukiriza 100 ku kiki, naye gezaako okulaba nti obukola ki, obutuukiriza. Gezaako okulaba nti obutuukiriza. Ni waliwo omuntu atafaayo, ye tafaayo, sirina, wabula bw'awowa, bw'awasa, bw'akyusa emmotoka, bw'atambula, bw'akyakala. Tugalwa abakyala ebintu bye batwewuunyako. Kati omusajja asobola okubeera awaka nga teyeegatta na mukyala we okumala emyezi n'emyaka. Gye kiri oba tekiriyo? Ng'omukyala buli waagezaako mmukwatako n'amusukuma eri. Ate n'omuwulira nti awo oyo omuto. Gwoyo woyo waki? Eno omaze omwaka tokola ki? Tokiika. Era ogamba nalwala. Puresha ndi mubi. Nina sukaali. Kyokka ate agenda okuwulira okoze ki? Oyo tajjula busungu. Olwo ebintu bye tulina otutunulamu. Ng'omusango we guba guzze gye tuli, gukusinga. Kati n'ensonga y'okulagajjalira abaana, okulaba nga tolabiridde makaago ate nga wazaalayo, we bakusibanga nga kye kigenda okukubonereza, omukyala aba takozeeko buli azaamaanya.
wabula gezaako okulaga nti otuukiriza. Niwe otatuukiriza 100 ku 100, tuukirizaako kyokoze eki kyosobodde. Tuli ffenna n'olw'ensonga eyo omuntu asobola okubeera nti asibwa mu mbeera efaanaganako bw'etyo, nga waliwo kyazizza, alina hukuuku y'abantu gy'alemedde, shariya n'egamba nti oyo asibwe. Omuntu basobola omusiba nga asse. Hadithi ya Ibn Umar ani nabii sallallahu alaihi wasallam yagamba nti idha amsaka ar-rajulu ar-rajula wa qatalahu al-akhar, muntu bw'akwata munne siggwasse okutta omuntu oli asobola omukola ki? Okumutta amutuuseeko ekiki? N'agamba nti yuktalu alladhi katala, asse naye attibwa. Wa yuhbasu alladhi amsaka, ono ayambyeko mu kukwata nga batta, yuhbasu akola ki? Asibwa. Kitegeeza ekkomera mu Busiraamu gyeriri. Bino bigambo bya Umar. Idha amsaka ar-rajulu ar-rajula wa katalahu al-akhar, oyambyeko ku mussi asse, yuktal, ayina kuttibwa. Wa yuhbasu alladhi amsaka, ono ayambyeko mu kukwata ne bamukola ki? Ne bamusiba. Tuli ffenna Basiraamu. Ekyo ne kiraga nti omuntu asobola okusibibwa mu Busiraamu olw'ensonga ez'enjawulo. Ekkomera Obusiraamu bwe bwajja ne butereeza nidaamu, sisitimu ey'amakomera. Era bw'otusoma nidaamu y'amakomera mu Busiraamu ye sisitimu yokka eyatunuulira omuntu gwe basibye aljani, suspect, netunuulira rights ze zaalina ng'omusibe, naddi lwasibwa naddi lwateebwa. Eyo nidaamu ey'amakomera. Hatta bw'otunuulira amakomera mu nsi ezisinga obungi, sisitimu baagijja mu Busiraamu. Lwakuba mwe bagenda ne bababuzaabuza ne mulabanga abazungu baleeta amakomera, naye sisitimu eri mu buki? Mu Busiraamu. Okuva edda nedda. N'olw'ensonga eyo, ensonga y'amakomera nsonga yadda mu Busiraamu. Aliyu qada bikatili al-qatil. Ali ibn Abi Talib yalamula bikatili al-qatil, okutta oyo yenna asse. Wa yuhbasu al-mumsik, ayambyeko bamukola ki? Sisitimu y'amakomera etali ya Busiraamu egamba etya? Nti bonna babasiba. Abaabaddewo babakwata kirindi awo, bonna ne babateeka mu ki? Naye Obusiraamu bugamba nti al-qatil yuktal, asse gwe batta. Amma alladhi amsaka, ono ayayambyeko mu kukwata, kwata amagulu, leeta ekyayi, leeta omuguwa, hatha yuhbas. Bamusiba buki? Bamusiba busibi. Eyo nidaamu yaliwo mu Busiraamu okuva dda nedda. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam habasa rajulan fi tuhuma. Embeera endala esobola okusibisa omuntu at-tuhuma, kubeera nga bakuteebereza. Omuntu okubeera nga bamuteebereza, basobola okumusiba nga bwe bakola ki? Bwe banoonyereza. Al-muttahim, gwe bateebereza, gwe tuyita tutya mu Luzungu? Suspect. Ateeberezebwa okuba nga ye yakoze kino. Kyava Nabbi Muhammad habasa rajulan fi tuhuma, yasiba omusajja eyali ateeberezebwa. Kitegeeza omuntu okuteebereza, abantu batera obuyisa ebimu ne bagamba
lwaki tebasoose kubuuliriza nga tebannakola ki? Tebannaba mukwate. Okukwatibwako ne bakusiba kwe kunoonyereza. Kubanga bwe batakusiba nga ate oli suspect, obujulizi busobola okukola ki? Okubula. Awil hurub, oba okudduka n'obuza obuki? Obujulizi. Kati n'olw'ensonga eyo, ebyo byonna byonna bikkirizibwa. Obujulizi buli luddawo obulaga nti omuntu abanjibwa bamusiba. Wa an Sha'bi qala idha lam ahbis fi ddayni, bwe mba sisibiddwa kwoyo abanjibwa. Sisibiddwa kwoyo akola ki? Kitegeeza omuntu bw'aba abanjibwa ne yeebuzaabuza mu kusasula hakki yaki? Ya munne. Mulimu abasiraamu nga bazibu. Omuwola hakki yo ne weegayirira, n'otuma, n'okaaba, n'owandiika ebbaluwa nga yazina buzinyi bw'ati. Naakugaya embeera ogiraba. Musiraamu tewampola kummalako mirembe. Ate gwe wawula. Mulaba olulimi olukyafu oluli mu bantu. Tewampola kummalako mirembe. Sente zo nzimanyi. Ne bwe ndiba sizikuwadde wano kakkana. Kale olizimanja ku kiyama. Kiyama gy'otwalayo omuntu okusasula omanyiyo gwe. Etagenda kuba sente. Wabula hasanati wa sayyiati, kukwata ku birungi byo. Bakwate ebibi by'oli babikuwe, bakusuule mu muliro. Anti ebibi bikukoze eki? Bikuyitiriddeko. Sebo gw'obanja akugamba kakkana. Tewampola kummalako mirembe. Tonninnyirira. Haulaayi yuhbasun. Abo beetaaga mu makomera. Aggwemu emputtu, asaavinga ekibonerezo, oba ntegerekisi, ategeere nti obusiraamu bwakikola ki? Bwakiragira. Wa an Jabir, hadisi eva ku Jabir, anna Aliyan, Ali ibn Abi Talib, habasa fi ddayni, alina gwe yasiba lwa bbanja. Yamusiba lwaki? Lwa bbanja. Kitegeeza ebbanja lisibisa omuntu. Mulamuzi n'akusalira. Buli waba akusibe leka kukolima. Nonjagaliza ekkomera. Kitegeeza bulijjo njagaliza kufa. Ani yaga nti ekkomera lyenkana ne kabuli? Kabuli gwe osobola ogigeraageranya ku kkomera. Ku kkomera balya. Mu kabuli balya? Munziremu. Mu kabuli balya? Mu kkomera osaala. Mu kabuli basaala. Tebyenkana. Sasula hakki y'omusiraamu abeere n'emirembe. So si kuddawo kuyinaayina. Bwe mwogera ebigambo ate ebiragalira ddala nti tojja kukola ki? Tojja kusasula. Tuli ffenna. Kale n'agamba nti wa an abdi al-a'la qala shahidtu shuraihan habasa rustaman shadidu fi ddayni. Ono ye baamusiba lwa bbanja. Kitegeeza amabanja gakola ki? Gakola ki? Gasibisa omuntu. Oli bw'aba akusibye aba tazizza zambi. Onsibisizza tulisinkana ku kiyama. Basahaba baasiba. Abaali balina amaki? Mabanja. Wano nno ensonga mulimu ekyokuyiga. Baganda bange tusasule amabanja g'abantu. Nkimanyi wano teriiyo atudde nanga ali ku muzindaalo nga tolinaayo ki? Banja naye teekawo amakubo ag'okusasula munno. Batuwola nnyo ne tulagajjala. Ate naddala oluusi twewola nnyo mu bintu eby'omuzannyo. Sebuli n'ayoya buyoyo okulya ku ngege n'aga nti tulayo 3,000 tudde okulya ku ngege.
emitwalo 3 egyo ogiraba gisobola okukumalako emirembe omusiraamu n'omwekweka n'essola n'otandika ozidojinga nti asaaliraawo yampa 3 gye nti okusaalirawo 3 ne gigejja ate abamu oluusi ne mwebuzaabuza nti alabika yabwerabira 3 egyo olowooza akyagijjukira teriyakuwola akwerabira teriyawola nga yeerabira gwe yawola abantu abamu agira bugizi bwayo n'agaa nti kammuleke ale waliwo agaa nti kammuleke n'agaa mulinze kwakhira namuleka sajja namuwola obusente bwange nange nali sirina mulinze kuki kati leka gamba nti alabika yeerabira gwe wooteerabidde ale nanyini sente yeye yeerabira gwe yazirya yeerabira atya gwe kenyini teweerabidde ate ye aye mulimu abantu nga buli gwawoze kalube 10 amunootinga mu kapapula mu kanotebook gundi yaŋŋambye muwola omutwalo nakuteekamu n'erinnya lyo nakuteekamu akali gwewoza kimu banneerabira bakola bwe bati tuli fenna n'olw'ensonga eyo yankasimu alhabs bihasabi kalaami alfukaha ekyo nno kitulaga nti okusibwa kw'abantu kusinziira ku bigambo by'abamanyi imma biqasdi al-uquba omuntu bamusiba biqasdi al-uquba nga punishment wa ila ma kaana biqasdi al-istithaq oba okumusiba nga baagala kunoonyereza bazuule ekituufu kye ki wa imma biqasdi tuhma bamusiba nga basuubira segwe tulisaani suspect ateeberezebwa okubanga ye yakola kino bitegerekese bakusiba ekikusibisa okuuba kukola ki kubonereza kyo njagala okimanyi nti omuntu akusiba obonereremu muntu omukwatidde omwana ne bakusiba ate family neevaayo nenenya ng'omusajja bamukwatidde omwana we mwana muto pittu livubuka limukutte erisajja myaka 12 bamukutte sajja ne limwekatako ne limuyuza bwe liti inna n'avunda ne wansi wabula gwe olukutte ne bakusiba siraamu tebalina kisa n'asibisa omwana wa munne kati oyo asaana ki oyo ukubatan lahu kumubonereza ina mukwano gwange Sheeka Muwalimu musomesa wa eno omusajja yakwata omwana we nga wa myezi bwezi erivubuka lyakwata omwana nga wa myezi bwezi mwana n'avaamu omusaayi wallahi bagenda omukebera mu ddwaliro nga limusiize ne siriimu nemulwadde naye nga mulwanyumya ayagala kaaba kakati oyo afaanana bwatyo bamukolere ki ng'oyo bamusiba oga guyita ina kisa nosibisa munno okusiba munno kubanga amwagaliza ekkomera abo babakolere ki babaleke mu nsi bayineine abazzi b'emisango omuntu ajja akuttira omwana wo akuttire owooluganda bamuleke olaba ne boobeera n'omulalu nga mwana wo bakugamba muteekeko obuvunaanyizibwa obukuuma bwageza n'awagguza natta omwana w'abantu asse muki bavunaana gwe amukola ki amuvunaanyizibwako al majnun
kati mulimu abantu ng'ekkomera ukubatan lahum nga kyekibonerezo kyabwe n'abamu nga kubajja mu society olw'okukendeezaako ebiki alhabsu bikasdi al-uquba wataziri wa mujibatihi bamusibe punishment bamukangavule bw'aba yasse ebyo byonna tugenda bituukako emisango egissisa omuntu nga bwe tugenda okutunuulira tuli fenna senga omuntu akola ku munno obuki obulabe akola ku munno obuki obulabe mugyemu eriiso eba mukolera ki gaba amateeka ga sharia alainu bilaini naye gana amateeka ag'ensi kuwamu ddiya ekyenkana eriiso ki ekyo ekyenkana eriiso okubanga osonyiye nogaa nti nkoze eki nsonyiye kati n'olw'ensonga eyo omuntu akkirizibwa okusibibwa mu busiraamu akkirizibwa okusibibwa mu buki mu busiraamu tumaze okulaba ebigendererwa lwaki bamusiba ani ampaayo ebigendererwa bisatu lwaki basiba omuntu nga sinagenda ku pointi ndala sheek okumubonereza ekyo kimu ekirala kumukangavula nti kwe kubonereza kola ki kumuyigiriza ki omuyigiriza ekina nti ategeere nti kyabadde akola kikyamu tugenze ku kye bayita alhabsu almuabbadu omuntu okumusiba obulamu bwonna alhabsu almuabbad kyetuyita tuty ekyo mu luzungu life ki prison bamusibye obulamu bwonna kyetuyita tutya mu luganda olulala maisa maisa oba kyaluswayiri oza kyaluswayiri dhakara alfukaha abamanyi b'eddiini bannyonnyola ma tadullu ala mashruiyati alhabsi almuabbad ekiraga nti omuntu akkirizibwa okusibwa obulamu bwe bwonna Uthman ibn Affan radiyallahu anhu habasa Dabi'u ibn al-Harith yasiba Dabi ibn al-Harith hatta mata fi sijnihi paka lwe yafiira muki mukomera ago gaali maki maisa wa anna aliyan qada bihabs ali yayisa ruling n'alamula okusiba man amsaka rajulan oyo yenna ayambye mu kukwata omuntu okuttibwa an yuhbasa hatta almauti bamusibe paka lwakola ki lwafa oli eyasse twagambye bamukola ki netugamba ono ayambyeko mu kukwata gwe batta bamukola ki naye ekibonerezo kye ali kye yalaba kumusiba hatta almauti paka lwakola ki lwafa kubanga omuntu w'otuukirwa ku mutima ogukwata munno nga bamutta n'oyambako okukwata amagulu kitegeeza naawe omutima gwo mussi kati gwe bakusiba hatta almaut paka naye lwolikola ki lwolifa paka lwolikola ki paka lwolifa kitegeeza amateeka g'obusiraamu tuli fenna gasobola okubeerawo ng'abantu abamu tebamanyi nti gyegali naye nga gakola ki wakadhalika yuhbasu madda alhaya shariya yatunuulira nti bano bakkirizibwa okusibwa obulamu bwabwe asookera ddala man ya'malu amala qawmi luutin omuntu avuga olupanka
omuntu avuga olupanka ababeera mu bufumbo obw'ebikukujju abali b'ebisiyaga bakkirizibwa mu shariya okusibwa tuli fenna assijinu almadha mada alhayati obulamu bwabwe bwonna life ki prison. Asookera ddala man ya'malu amala qawmi lutin omuli w'ebisiyaga addai ila albida omukooze wa bida ezijja abantu mu ddiini bamusiba abeereeyo aleme kusaasaanya buki bwononefu. Otidde nnyo toti olina kuva ku bida oge bwetubeera mu shariya mu nsi y'obuki omuntu ng'akoola ila bida ery'obubuze obujja abantu mu buki mu busiraamu bidia azaakola nga zijja abantu mu buki mu busiraamu addai ila albida yuhbasu madda alhayati asiba obulamu. Kyo kiraga khuturatu albida almukaffira obubi bwa bidia naddala ezikaafuwaza ezijja abantu mu ddiini. Wa muzayifu nuqudi owokusatu muzayifu nuqudi muzayifu nuqudi mumanyi akuba ssente atambuza ebicupuli hadha yuhbas madda alhayat tambuza ebicupuli bamuwadde ebicupuli bya miliyoni 3 agenda agaba agula emifaliso bamuwa chenji hadha yuhbas madda alhayat. Tuli fenna owokumeka waman takarrarati jaraimuhu omuntu addiŋŋanya ebibi bye ebikolobeero wano criminal case nga bikoze eki emisango emiki ng'agiddiŋŋana buli bamukwatira mu kiri ne bamukwatira mu kiri ne bamukwatira mu kiri ne bamukwatira mu kiri. Murawij muntu omutambuzi w'enjaga murawij almukhaddirat mutambuzi w'eki w'enjaga hadha yuhbas. Kyovulaba ekibonerezo kya Saudi yuktal kasita bamukwata bamutta busi bamutta buki busi. Ala aidun ila sarika fi thalitha gwe bakwatidde mu bubbi omulundi ogwokusatu bamukwata ogusooka ne bamutema ne bamukwata ogwokubiri kati ogwokusatu yuhbas madda alhayat life ki prison. Tuli fenna omulala wal mutamarrid omuyekera ayekera gavumenti mutamarrid omwewaguzi wano omwewaguzi wa miteeko ebiri mutamarridu yeewagula ku gavumenti wa mutamarridu ava ku bakulembeze yeewagula n'ateekawo obukulembeze obuki obulala. Wabula wano omukulembeze gwe bagamba okwewaggulako yo yalina sulutwa obufuzi alina obuki alina amagye alina amakomera. Kiringa kati wano waffe mu busiraamu tosobola kufuga basiraamu ba wano nga tolina makomera na mundu tosobola kufuga basiraamu. Bw'oba oyagala okufuga abasiraamu olina kuba na makomera namagye. Abasiraamu bate njogera ku basiraamu omukulembeze nkati ndi ku mukulembeze w'obusiraamu ndi ku mukulembeze obuki w'obusiraamu omukulembeze w'obusiraamu gwe bayita sulutwani gwe bagamba nti oyo tajeemerwa okumwewaggulako
oli ki nalukalala olina okuba nga olina amagye n'amakomero. Ego bayita hakimu mu shariya omujjuvu. Kati bano abaffe bano bakulembeze obola tebalina magye tebalina maki makomero. Era nze essaawa zino nompa obwa mufuti nsooka kusaba ebyo bibiri, magye n'amakomera, kusobola okubafuga. Mulimu abasiraamu sheekhe nga beetaaga mu makomero obusiraamu okuterera busobole okutambula, nga bw'oba tolina ebyo tosobola kubafuga. Ge mazima shariya bwetyo bwegamba. Oyo gwe bayita omukulembeze omujjuvu. Kati bano baba bakulembeze nga wawulaba amiru w'ekitundu oba ntegerekisi ow'ekkaadi simanyi disitikazi amiru w'egindi, abo bakulembeze. Naye gwe bayita kaadi tyoyo tajemerwa. Ntegerekisi kyobula ku mulembe gwa nabbi ebyo yabikola ki? Yabirina ne basahaba. Tosobola kufuga basiraamu nga tulina magye tulina makomero. Nga abamu okubakuba okubatereeza kino mumanyi kijja batabula niye kyekituufu. Sigambye nti ate kati bano abakulembeze abaliwo nti bakwate ow'egindi bamuwe amakomera bamuwe amaki, si kyentegeeza, njagala muntegere bulungi. Kyentegeeza omukulembeze owa waggulu ow'obusiraamu ebyo alina okuba nga abirina. Oyo gwe bagamba takola ki? Tajemera. Alina amakomera, alina amaki? Ng'abamu aleeta akambayaaya mu ddiini. Naye okimanyi nti wano omusiraamu wa wano bw'aleeta akambayaaya n'omuyita aga nti nze sigweyo abo si be banfuga. Naye kati oli alina amagye n'amaki, buli omu amukola ki? Bakukima bukimi. Sheekhe wano kati olaba abantu wano bazannyira mu ddiini, oluzannyira lwennyini olwonona eddiini, lwennyini olwonona eddiini, nga tebagambwako bw'oba tolina makomera nga tosobola bbawuliza, nga beetaaga maki? Tuulako eyo busiraamu busobole okukola ki? Okutambula, okutereera. Kati gwe bayita omukulembeze owaawa, oyo ye mukulembeze owa waggulu. Wa mudmini al-khamr, omuntu lujuuju. Obudde bugamba ki? Obudde bugenze. Mbadde njagala nsome asbab sukutul habs. Omuntu gwe basibye nsonga ki ezimuggisaako ekkomera? Naaba nga takyakola ki? Naaba nga obusibe bukoze ki? Katuziite mu bufunze. Kisookera ddala al-maut, okola ki? Okufa. Yantahi al-habs bimauti al-jani. Ekkomera likoma, okusibwako omuntu kukoma na kufaako. Wano amateeka gano ag'ensi basiba ne kabuli. Ndoza mulaba abazungu. Ebbanga eriba likyakola ki? Likyaliyo bagenda ne ku ntaano ne bateekako eki? Enjegera amaleyo emyaka. Kakati n'owetunuulira ekyo. Niye shariya egamba etya nti yantahi al-habs bimauti al-jani. Havunaana kasitaafa. Kasitaafa. Ekibonezo kikoze eki? Naye abazungu bo ne kabuli bagiteekako enjegere. Anaavaayo? Omufu omusiba oti. Ntegerekisi. Ekyokubiri al-junun. Kasita gwaki? Eddalu. Jumhurul fuqaha abayivu mu Hanafiya ne Bamalikiya ne Shafi'iya ala anna al-junun at-tari ba'da al-jarima. Eddalu kasita lijja omuntu nga bamaze omusiba limuggisaako obuki? Obusibe. Ekibonerezo ekyo n'awangaalira wa? N'awangaalira we basibira abaki? Abalalu. So ate kumusibira mbalamu. Oba ntegerekisi. Si kumuleka ate mbaki? Mubalamu ate ne bamutwala eruzira ate nga mulalu. Kubanga ayinza obbakola ki?
ayinza obbakola ki? Ayinza obbakola ekiki ekikyamu. Tuli fenna ekyokumeka alafu kola ki? Kusonyiwa. Obadde osibye omuntu noga musonyi, akukoze ekintu noga tumukoze eki? Idha kana alhabsu lihaqi adami, ekyo kijjadde ekyokusonyiwa senga haqi ebeera ya muntu, sakata bi afuwihi, gwe nnyiniyo kasita osiima nti mukoze eki? Musenuze. Mutera okulaba oluusi kooti nga ziga nti mudde ebbali mukole ki? Mukanye muteesaganye. Ekyokumeka ekyokuna ashafaa, okukola ki? Kuwolereza. Seeka gendayo oyogere n'abasajja, nyamba nga ono munnaffe we bamusiba, we saagala kwogera linnya, ne tumuwolereza ne bamuta, ate jjajjaawe n'atuvuma. Miliyoni z'omusajja zaali mmeka? Si 6? Miliyoni 6. Bamusibye wali, tugenzeyo tutaddeyo akabega mu mute, ne bagamba nti jjajjaawe ajja kujja akole ki? Adde mu ki? Olwamukubira essimu jjajja, leero omusibe lwadda, saagala kunsiruwalirako, munveeko. We baba bamutadde, alhamdulillah, mwamweyimiridde mwebale, naye munveeko. Kigambo ekyo mu matu gange neŋŋamba gwowonyegere, nyini miliyoni 6 ali wali, agaseeka gwoyimirira omusajja. Nemuga jjajjaawe kyankoze. Akale ate omusibe nangaseeka, teyategedde nti avuma ggwe. Konze abalala be bavuma, kogaba kutegeera nti nze yali nkubye bukubi. Kati waliwo kye bayita shafa, okola ki? Kuwolereza. Oga Kiguli, genda oyogere n'omusajja, gwe mukwano gwo ayinza okukola ki? Kumpuliriza n'akola ki? Oba n'oyingizaamu balooya ne kye bayita shafa. Bitegerekese? Ebyo byonna byonna kye tuyita sukuutu maadha alhabsi. Omulundi ogujja kammalize ne kino attawuba, okukola ki? Kwenenya. Musibe bayinza okuba bamusiba neenenya. Bwe tujja okulaba shariya esobola okusiba omuntu akole tawuba olw'ezzambi nga kyekimusibisizza naga neenenyezza. Mukimanyi nti omuntu basobola omusiba olw'obutawa zaka mu shariya? Kyenabagambye lwakuba mwakitegedde bubi nti gwe bayita omukulembeze ow'okuki? Alina okuba nga alina amagye neki? Kati zaka osiba otya omusiraamu nga tolina bintu ebyo, ng'aganye okuwa zaka ng'ate emaali agikola ki? Kiregeeza asiba yalina ebimeka? Alina amaanyi, asobola n'okusiba omuntu aganye okuwa ki? Naye kati osobola okusiba ddiriisa ono nomugamba kutwala oganye okuwa zaka. Ayinza okubuuza ebibuuzo, essente ezo zonsibira kuliko eya kitaawo? Seeka mubeere siriasi, munsibira ki? Mususse muyiseewo. Naye omukulembeze oli gwe nayogeddeko ow'okuki? Ow'oku ntikko ng'ali mu nsi eya shariya akusiba. Kyoba olaba Abubakari yalayira naga nti wallahi mbalayirira Allah, law mana'uni, senga bananyima zaka gye baali bawa nabbi, nja bakola ki? Nja kubasiba. Abo be baali abakulembeze. Naye ono osobola okugenda ewa Haaji n'omugamba nze kubala zaka, ayinza n'okugamba tolinnya mu dduuka lyange. Naye bw'oba omukulembeze oli gwe nayogeddeko asiba, alina amagye, ntegerekese, oyo yalina obuyinza obwo bukola ki? Abagagga mwenna buli ateekeddwa okuwa zaka gikole ki? Eba oda.
kitegeeza bano abaffe oba ntegerekisi batuyambako baki oba nkyogere ntya kigambo kyenyinza okukozesa mu kitegeere kale omukulembeze shariya gwetunuulira nti omwewaggulako ofuna omusango oba ntegerekisi nti bakusiba alina okuba nga alina ebintu bimeka amagye neki amakomera okkiriza olwaleero nkomaawo tukomye ku nsonga egamba sukut al habsi ensonga ezijjawo obusibe ziri meka esooka tugambye ki okufa muntu kasitaafu eyokubiri okugwa eddalu kasita omuntu agwaki agwa eddalu eyokusatu kusonyiyibwa kasita nnyini hakki akola ki asonyiwa ate eyokuna kuwolerezebwa ate eyokutaano tauba yenenyeza mukkirize omulundi ogujja tukyali ku mateeka agakwatagana ku busibe n'amakomera nsaba Allah nnyini buyinza atuyambeko atusaasire atuwonye ebikolobero ebisobola okutusibisa atuwonye amakomera atuteekeko oluki olukomera lwe akuba nti ennaku zino abantu bangi bavudde nnyo ku mateeka ga Allah ate ne batwalira nnyo era n'amateeka ag'ensi gano ag'abano bamukwata mundu bantu ne bagatwalira muki mu ngalo gonna tulina okugeekuuma kubanga bano balina amaanyi basobola okusiba basobola okuteekayo ate kye bayita gavumenti esigala ki gavumenti eba n'amaki n'amaanyi kale n'olw'ensonga eyo mbeewaza okutwalira amateeka muki mu ngalo n'okukola ebikolobero ebisobola otukola ki okutusibisa wabula akasembayo kagenda eri baana ba bulenzi naddala abavubuka ennaku zino twagadde nnyo okuwasa abakyala abatusinga emyaka olw'okwagala okubeeyiiyizaamu buli wolaba omuvubuka awasa omukyala ng'omukyala yamusinga emyaka ne muwoza buwoza mbu emyaka just enamba bw'oba toyagala kweyiiza mu mukyala oyo oyinza okuba oli mubbi omusajja ye yalibadde asinga ku mukyala emiki emyaka buli wowasa omukyala nga yakusinga obukulu akukenenula omubiri ne gwesika n'obeera ne stress omungi atakuvaako abasajja abagermany mu mwaka gwa 2017 bakola study mu university ne bagezesa emmese bbiri emmese enkazi n'ensajja nga sekisi zaki zanjawulo ne baddira emmese ento ne bagirinaanyisa emmese enkulu ng'ente eno nsajja ng'enkazi yenkulu bagenda okugijjayo nga yonna ekenenuse bweti ekenenuse yeesise era ne baleeta emmese bbiri enkazi neki n'ensajja ne baddira emmese enkulu ensajja ne bagirinaanyisa emmese ento enkazi bagenda ogijjayo ng'enyirira omukazi omukulu asobola okukugamba ekigambo n'aganza envaako nalabaalabadde abasajja ekyo kyokka ne kikusika emba amagezi kigempa bwe muba nga temuli bayaaye nga temwagala kweyiiza mubaki munyikire okuwasa abakyala nga mmwe mubasinga ku ki kubanga aba mwagala kubabba bubbi
olabye mugagga n'ogenda obba ebintu bye. Emyaka namba bunamba mukyogera mutya? Wassa gwe muvubuka boogera batya? Just ki? Just enamba. Namba bunamba tekirina nnyo makulu. Kati oli ayinza okuŋŋamba nga nabbi yawasa Khadija nga nabbi muto nga Khadija mukulu. Ayinanga wenkubuuliza lwaki yawasaayo akato ka Aisha kasobole omukola ki? Bannange towasa mukyala ng'ekigendererwa kyo oyagala kumubba, ng'oyagala kumweyiyizaamu. Bajamani bakola risaaki eyo gyeri 2017 bagezesa ku mmese 2 G6 nga za njawulo, eno nkulu eno nto. Laba ono kyabuuziza abuuziza nti emmese n'abantu bikwatagana. Sitade ebeera sitade ebeera ki? Ebeera sitade. Ng'era abazungu we baagezesa enkima 2, baddira enkima stress nti atta omuntu, stress asobola okukendeeza omuntu, ne baddira enkima ne bagitunuza ne bagikolera ekibokisi lwekiti ne bagitunuza awali ebintu ebisanyusa nga buli kiseera era babikola ki? Bisanyusa. Ne baddira enkima endala mu kisenge kimu eno ne bagikolera ekibokisi ne bagitunuza eno ng'eraba ebintu ebitiisa buli kiseera ebitiisa. Bagenda okuzijjayo, baziyingiza olunaku olwo, bagenda okuzijjayo ng'eno ebadde eraba ebikola ki? Ebitiisa nga yakogga bweti. Stress kitegeeza omuntu okulaba ebintu ebikola ki? Ebimumalako emiki, kikyusa omuki? Omubiri gwe. Kakali ng'obuuza nti enkima n'abantu byebimu, bakulaga sitade, bakulaga eri eyali eraba ebisanyusa ng'enyirira. Eyo stress. Golowooza stress olw'okuba nti tubeera nnyo kiki? Kubanga buli kiseera owulira bikola ki? Bikumalako mirembe, bikukanga. Genda okulaba ogenda mukyala n'akukanga awaka, sente ne zibula, kino ne kijja. Ezo zonna sitade bazikola lwaki? Kutulaga. Kati ssebo oyinza okuba gw'omu ze point yange badde eri nti tuleme kweyiiza mu bakyala batusinga myaka ng'ekigenderwa kyaffe twagala bakola ki? Kubanyaga na kubabba. Byebigambo byange. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.